Gyendi, ogamba otya? Gwe olinga atalinaako yadde kyali kikutuuseeko. Ekyaki ki ekyantuukako? Ai. Wulira nno. Ai. Kaweesese. Kulikayo muleeba. Kaweesese, webale kunsabira. Kulika baby. Webale Ali kunsabira. atya omwana? Mulungi. Ate taata we? Bonna balungi, Spam. Amiina. Lunaku luli kyalumu ddi n'otuwa ku taata w'omwana n'atubuuzaako ffe ng'aba Saawa yonna. in-laws? Saawa yonna. Wallaayi. Teekamu essaala. Tubeere n'essuubi. Eh. Nga wayanga okudda ku stage. Career eba efa kyabula abayimbi abasinga batya okuzaala. Bw'olwayo budda mu byokuweweeta omwana, ogenda okudda nga enamba bagitutte, so tuba tulina okudda career nesigala ng'etambula. Kati wano byokubakubamu wano n'okuba n'okuba, ogenda tuwayo ekivulu? Ah, Concert. Simanyi, alhamdulillah. Kuba ennyimba weezirizo Saba tuzibuli ate saba Allah nteeremu obwangu. Eh. Saba Allah nteeremu obwangu. Oli wasiza? Ya. Nga wayanguye. Omwana mukulu, omwana akuzeekuzeemu era. Myezi emeka? Ha, mukwano, emizeeyi tetugyogerako, tugireke. Myezi Gwe, tugireke. abantu babeereyo ne bagereesa mbu bakugaana okuyimba Balimba. mu bivvulu, mbu Balimba. bakufuga. Nze nsinga okubeera n'eddembe mu bayimbi. Wenjagalira wenyimbira, buli kyenjagala kyenkola. Tebiriiko nti bakugaana, nti baali batugamba mbu wasigaza mikolo gyokka gye bakukkiriza okukola. Kibooziboozi. Genda ku page yange eya TikTok olabe shows zeninako, mbeerako ne Ez'ebivvulu performances. bino bwe Yes. biti? Kitegeeza biri tetubikkiriza. Besiyimba be mabaala. Mabaala gankalubiriramu lwa ssente ziba zissa kiraasi. Sikutegedde, bakuwa sente entono Ziba mabaala? ntono mabaala. Kati ate abo bennyini bennyini abali mabaala betuyimbira mu mikolo agamba namulabye egindi. Kati muba mwagala mugenda bayimbira mu mikolo nga tebakulabyeko mu bbaala. Ng'ayagala akulabeko. Si kugamba nti bakugaanayo kuba nti bajja kukukwatako. Aa, tewali aŋŋaana. Tewali aŋŋaana. Nganda hoteri yaffe eri eti? Nungi. Ekyaliyo? Gyeri. Obeerayo n'okola? Aa, ndi mukyala mufumbo, sikyakola eyo. Eh? Sikyakola eyo, ndi mukyala mufumbo, mbeera nfumbira mwami. Abaaye. Yes, erina management egikolako. Nze nali chef nga sinafumbirwa. Omanyi okufumba? Yes, nasoma okufumba. We, abayimbi batya okugamba akagambo ako kogambye nti ndi mukyala mufumbo, nina Mukwano, omwami sinoonya. wange. Baddiya, sinoonya. Eh, Sinoonya. Oli okay? Ate ati abaana mba mbazaala mwani. Awaliyo kubanga obazaala mu bantu naye nga yadduka emisinde nga tugoba mugobe, nga bw'omanyi nti abasajja aka twabavaako. Akuba nyina makeup, naye nandiisiza emikono mu maaso, alhamdulillah. Owange teyadduka, waali. Wafuna nnyo? Si nnyo, sikyagala nafuna nnyo, naye ndi mumativu. Amin. Alhamdulillah. Tukulaba onyumirwa obulamu. Mutukulaba onyumirwa obulamu, naawe obunyumirwa zibeere. Eh, ngezaako. Hey, si wabi. Tompaana waana nnyo okuba siri bulungi nnyo. Si wabi awo. Bibuuzo bibadde. Emikolo egyo gyegiddako? Mikolo gyange, mikolo gigenda kujja, naye sandyagadde gikola ng'ate nkyayimba. Njagala mmaliriza okuyimba, nkole emikolo nga ŋŋenda mu retirement kunyumirwa na mwami wange. Yes, singa jajja dda naye. Batugamba wafuna haji. Yes. Waliwo ebyatamuzibwawo emabega nga bajja bwe baali bakutandiseeko. Be bamanyi, nze sibamanyi. Bajja bwe tubamanyi. Nga bantandiseeko nga bakola ki? Anti omu bamukuba emikolo ne batandika okugereesa wadde atusinga, naye ffe tuliwo. Ai, buli omu abeerako n'olunaku lwe, so baba bakola emikolo, alhamdulillah. Kyakuyisa bubi nga omusajja yanjudde omulala? Edda, kati nga kimpisa bubi ate kitya? Lwaki si? Ah, nze egyange nagaana migaane, kijja kujja mu maaso nga maze okuyimba. Omanye emikolo gyaffectinga career y'abayimbi. Bw'ofumbirwa bagamba oyafumbirwa takyayimba, so nja gikola afterwards. Naye ne barema bayimba nga balina abasajja. Era kyamu affectinga, buli omu alina bwabirwaninga. Nze love ensinza amaanyi, sisobola gisembeza kumpi nange, nagiteeka mu lwatu kuba ejja kumaliriza empasizza. Saagala love empangule, njagala nsigale nga nkyali waggulu. Abantu bagamba okuva ewayawukana ne muzeeyi Kimpooli. Bakidaawo. Bakidaawo, ebintu byagootaana, yali akusinza okubeezaawo ennyo. Eyo ndowooza yaabwe, ate byakyuka mubyeyongerako waggulu. Yes, endonga tugiraba, ndonga ejja ebangawo. Though we yaliwo era byali birungi, ne kati birungi. Omuwuliza? Yes, twogera, mukwano gwange, tuli bajja na bajja, twogera. Wali kyali kika. Ekyaki? Nemuli babiri wali nga buli kimu kitambula, bamubuukinga ku mukolo agenderako naawe. Aa, olumu tagendanga, gye banzikirizanga gye nagendanga. Buli muntu abeerako ne choice ye. Osobola okugendayo nga tebaagala ggwe, nga baagala muyimbi mulala, so But it was said ye wompangisanga MC tajja yekka nga toli. No, baali balimba, baali balimba. Nalinganga nfuna gigs zange ng'oluusi ne gy'abaala gisimanyiiyo, nga nkoze byange naye ng'akoze bibye. Obadde oli kuki apart from okuzaala ba baby? Nyimba enyimba toziraba? Senga yazze ogimenye gyali onsuseeko, nina okifundikidde, nina ennyimba empya nnyingi. Mbeera mu studio all the time, just space oluusi yennemesa okuta ennyimba. Ezimu ziba zijja ffa singa nta nnyingi omulundi gumu, ezimu zifa. Yeah. Since you're back, muyimbi ki, because gwe omu ku bakyala abayimba amaloboozi, gwewandigambye nti noono ngenda kukola naye oluyimba era battle zajja, weewuliraani? Ah, ebya battle mpulira sibyagala. Saa kubatolinga nze omutima gwange munafu, nze nyinza ogwa ku stage nenfa nga nebyengenda okuyimba mbitidde. Sibyagala anyway, naye bayimbi bonna balungi, buli omu mulungi mu ngeri ye. Sirina gwe neewulira, bonna balungi, bonna mbasanyukirako. Buli omu alina kyasinga munne, oba balina performances ennungi, waliwo abalina amaloboozi amalungi, buli omu alina kyasinga munne no. Last remarks eri bafaani bandu, what should they expect? Basuubire endongo semadongo, inshallah ala watweramu obwangu ne concert ejja kubaayo. Beebale kumpagira n'omukolo nga weesibye ku ky'omukolo. Omukolo gujja kubaayo nga amaze oweza emyaka nga 40, ndowooza. Ha, gikyali mingi. Endongo eno nkyayagala gikubamu emyaka nga 10. Bannange, omusajja ye akyaliwaawo? Ate alagawa? Akulinza okkirize. Mulina wange. Kati singa n'abeera akuba abalala emikolo? Ng'abakuba, ate abakuba bali baba bantu be. Heya, naye amira Bantu. banaye mbu tebikuluma. Nga bintandikirawa siira gaseka. Ogambye Zubeeda. ogenda kuwumula endongo, ogenda giwumula nga ddi? Ah, ndowooza in 10 years time nja kuba nyimbi ekimala. Ng'okooye? Awo ne bwe- Olekeremu n'abalala. Ne bwe nkola omukolo ne ŋŋenda mu honeymoon ne nebaku, sifaayo. Kale kati ogira ozaala. Eh, kyekikulu. Tuminawo ku basajja batalabirira baana ba Bruno K n'abalala. Ah, mukwano badiya. Akutadde mu ntalo. Eh, naye Bruno K nga simutaddeemu, tulowooze ku biseera by'emmaaso. Abaana bano ogenda bannyonnyola ki nti wali okola ki? Lwaki ojjamu Bruno K? Ah, ngamba abasajja bangi abatalabirira baana, naye Ali omu ku bo. Buyinza okuba nga nfuna bwe Yeerabira. buzibu. Oba yeerabira? Ah, ah, nfuna sikwerabira, eyinza okuba nga nfuna. Atalina waddembe obutalabirira. Naye ate atalina, Anti ye kuuma ate empisa. talabirira, ate kyayeegaana. Kola empisa, beera Alina omuze n'empisa. ogwegaanagaana. Ogwegaana kyabaana aba atya buvunanyizibwa ne bwoba ggwe nga tolina, kati ogabe kyotalina. Eh, kati omuwolereza oba? Simuwolereza, naye agezeeko ate abeere n'empisa. Omwavu alina okuba n'empisa. Bannange, tewekyanga ng'oli mwavu. Obwedde olemedde eri. Alina abe n'empisa, nyonnyola mu buntu bulamu, so si kwekyanga. Eyo omuntu asobola okitegeera bw'oba omunyonnyodde mu bulungi. Omusajja omwavu talina moral authority. Enyiiga, enyiiga, tolina, tokkirizibwa kunyiiga ng'oli mwavu. Beera mugonvu. Tandise okwogera byenjagala. Abaavu bagenda kuyomba. Nti ki owekigudde? Nti oba Nedda, nedda. cyberbullyinga. Nedda, si kyekyo. Amazima gali nti omusajja omwavu kobeera mukazi mwavu, empisa zibeerewo, ze zirina okweyimirira, wabeerewo kye bakwegombako nti kale wadde Mwavu naye alina empisa. Eh, alina empisa, alina enjogera. Omugagga yakkirizibwa okwogera nga bw'ayagala, omwavu tokkirizibwa kwogera nga bw'oyagala, kuba tusigaze eki? Tukweguyeeko ki? Alo, Tolina ssente, empisa ziganye, tusigaze eki? Bulungi tebabulya. Kyova weefunira mugagga. Zubeeda. Agende mu gym. Aa. Afune Anywa omululuuza. Eh? Anywa ku mululuuza katunkuma, waaka akweyimirire, kale waakiri. Eh? Obuzeeko mulondo. Nedda, ebyo sinze mbyogedde, gwobyogera. Owulira otya ng'oyitibwa mukyala minisita? Ha, onzise. Ani ampita? Abatuuze n'abakulaba bagamba ne mukyala minisita. Ng'ate oli Ekitiibwa nkitwala, nkitwala, Mukama akimpe. Nkisaba Allah akimpe. Okubeera Tokirina. Nkitwala, ntwala ekyo. Eh? Mukama akikuwe. Eh. Oba nebaza Mukama nti yakimpe. Nsaba akimpe. Negwe leka nawe tubuzaabuza. Otandise Zubeera otusuula alina eddalu. omusajja. Naye kikakanako okuba nti minisita. Ekirala ekyokubeera minisita kibeera temporarily, naye nina omwami, ekyo tekijja vaawo. Ebisigadde oba minisita oba si minisita, mwagala ng'omuntu. Relationship ya minisita n'omuyimbi ebeera etya? Ono ali mu byabufuzi, ono alowooza ndongo, ono ayingira ku munaana ate ono ali mu conference. Siragase kasimanyi, nja kumala kukigezaako naye Eh? wekiri. Ate naawe otugatta. Kiki kyogenda okugezaako? Njagezaako nabe relationship ya minisita n'omuyimbi bwebeera. Kati oli muki? Nze nkyali wakati, bannannona bwe bannannona nja babuulira. Wagaana. Anti sinnaba kumaliriza kuyimba, sisobola bikwasaganya bibiri. Nga Rema yabikwasaganya. Ate bawe minisita. Obadde oluddewo. Ekyayimba bwe naava eka nenzija, ah, nja bannyonnyola. Ku basajja abalala. Anti simanyi kubanga oŋambye Rema nga yakikwasaganya Rema Rema. Kakati N'Amira, Amira. n'Amira Amira. Kakati bwe naamala okufumbirwa ne mulaba omukolo, nja bannyonnyola bwe kiri. Essaawa eno simanyi nnyo. Eh, Kale tunnyonnyoleko mu kyolimu. Kye ndi munyumirwa. Otulemye nno naawe. Ndi mu love, ndi mu bire. Nseeyeeya nze nvuga love. Wali oyimbako sibookya ng'otuyisaako love. Ennyimba mbeera Abayimbi mwayigaako. Nziyimbira bantu for real, nziyimbira Layira bantu. Mukama waali Tumanya akulaba. nti oyimba ku kikyo. Nedda, olaba ennyimba ze nnina zonna nazimba kyali mwana muto. Sibookya nali sinafuna musajja. Hmm? Nali mwana muto. Amira. Mu mazima sikulimba, nali muto. Nze tandika okuwandiika nga ndi mu senior one, nga mpandiika ennyimba za love. Gwe weewandiikira? Yes, sibookya nze namuwandiika. So bw'ongamba nti nali nziyimbira musajja mba sikutegedde. Nze naate ezaddako nga waliwo oli omukulu. Zaali zize. Mukulu kyoba? Ondi oli gwe walekawo. Aliwa gwe nalekawo? Ali mu mazzi yakaabako n'akoowa. Ani? Bamumanyi. Simutegedde bambi. Kale. Zubeeda nkuba akaama kale. Kale tukireke. Bakidaawo. Ah, Abakidawo yali maneja wange. Mukatonda. Zubeeda ng'owakana ng'eyalingayo mu kisenge. Anna. Anti Zubeera yazannyanga ne Bakiddaawo. Nze nkuze ne Bakidda. Bakkirizibwa okuzannya nga bo era bakkirizibwa n'okwerimba. Okitegeera byonna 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 bye yanyumiza byali bifu. Bisobola okuba ebyobulimba kubanga saaliyo Yakwesibangako. ng'akunnyonnyola. Lwaki akulimba? Neesibikako. Era! Oh my Zubeeda God! neesibikako, Nkitegeera. neesibikako naawe Bakidda okiraba. wankola bubi ate okunnimba. Siraga paase ku Yana Zubeeda. emala gonyumiddwa love. Bw'obeera ggwe. N'enseka yakyuka. Nkola eki? Oli kubala lulumya. Omukazi alina omusajja ayawukana atalina. Nina bw'okoona. Mu industry y'emu. Naye bwe tumanya nti ono alina musajja, oli alina mwami. Byombi bye bimu era kiba buba buvunaanyizibwa bwa mukyala omusajja obutamuyisa mu maaso. Omusajja yafuuka omwami. Ate era asobola ofuuka omutooletoole singa aba ayagadde. Nga bwe wagambye nti nno mwabavaako. Ate gwe wakola ki? Ah, nze nsiva mu love. Ate twagambye nti twabavaako mu love. Twabawa emirembe. Kati oba Bakole bye ofaaki? baagala. Ekirala oba ofaaki? Obutamuwa mirembe? Gwe tomuwa mirembe? Omuntu omusanze bukulu olunda waaki? Eh, tulaba twabawa emirembe. Ofaaki n'ensi? Oba abavuga kayiti. Be bamanyi bakole bye baagala, buli omu akole by'ayagala. Bw'okola Okizeemu. by'okola, nange nkola bye njagala. Alo. Twesanga ekiro, ebisigadde bye bimanyi. Oba okoze ekyemisana, nze sifaayo, sirina kinnuma yadde. Ekikulu ndidde emmere, omumiro tegunnuma. Akameeza ewo kayimiridde kati. Ah, ebyakameeza nze ate ebyo mbirimu. Eh, oli mu bitya? Ewammwe kiri kitya? Kyeke wiiki monthly. Ffe twalima emmere eva mu nnimiro, tetuliiko ebyo. Emmere tukijja mu Wamma nnimiro. batugamba bakutwala mu kyalo. Nze Amira. Mbu bakuzimbira ey'empigi, abaana boogera banna. Country homes era tezibeera mu kibuga, wabeera. Oli mu country home? Definitely. Oh my God. Oh, Zubeda, onoonyamu ebyange, onoonyamu ebyange. Nakulaba nga ng'osomba amayinja go nga Ewa. weeterereza compound. Wana ku TikTok. Eh. Yali black soil, si mayinja. Black soil. Osimba bimuli. Nali nkola pascalam, gwe nasangawo nali simwagala, nenkyusaamu nentekawo genja. Ennyumba wasanga ewedde. Bannange Zubeda, naawe onfuukidde Zubeda. Annaye. Onfuukidde Zubeda. Mutulabire. Amiina. Mugambe nina show, munguleko ku table, mba sibayiseeko nnyo kuba kati sikkubye luseke, ntera ddukuba mu kamera wakati. Nja kuwa enamba ye. Yeah. Nze sitya. Eh. Kabiiki, uli akayimba kabiiki owange bwe mwagala mu ngeri ew'emirembe tabugane. Amuwa emirembe. Amanyi nkumuwe, kuwa enamba ye n'ogezaako. N'atumma bulungi nga wagituwa. Lwaki? Saagala weekwaze. Eh, kati oba oluseke tulukkubire wano. Ate nze azze okuyimbirako omuntu, size na ssente, tambula na kaadi. Naye bannaaye.